Budaabude emitima gyaffe wano yeggwe Mukama atubuusa waggulu ng'empungu yeggwe Mukama budaabude emitima gyaffe wano haleluya haleluya Mukama yeebazibwe nnyo nsanyuse nnyo okumpa omukisa guno kugabana nammwe ekigambo kya Katonda. Amannya Bugembe Paulo, nsinzidde Lugazi mu Alpha and Omega Church. Mukama gy'atukuumidde gy'atuwangaalizza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale nnyo okuweereza mwenna aba wano ku PTC. Mukama akoze bikulu era nzikiriza nga n'ewammwe akola era atambula mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ntuuse nno n'emisingi gyaffe egy'olunaku lwa leero. Njagala okubeebaza abampadde ekituuti olunaku lwa leero ate n'ekibiina njagala okubeebaza olw'okussaayo omwoyo n'okubeera nga mubeerako ne muwuliriza. Nammwe abatawuliriza nammwe njagala okubasabira essaala Mukama akwate ku mitima gyammwe mweyongere okuzuula ensonga lwaki pulatifomu zino zaateekebwawo era lwaki Katonda yaganya social media ebeerewo. Oba oliawo waliwo abantu abaali babeera mu bifo nga ky'olimu nga tebalina mukisa gutuusibwako kigambo kya Katonda, naye Katonda n'abeera ng'agenda atema ekkubo. Ensi bino bimu ku bintu bye twetaaga okutegeera mu misingi nti ensi eyina setting nti Mukama waffe yatugamba nti mmwe temuli ba nsi naye ate muli mu nsi, newankubadde nga muli mu nsi naye temuli ba nsi. So ffe bwe tubeera mu nsi tulina kumanya Bayibuli ey'Oluzungu egamba you are not of the world. Kati kitegeeza wayogera world aba ayogera ku system. World is the system, but earth, kye tuyita earth, is something that is neutral. Amiina. Kye tuyita earth kibeera neutral, tekibeera it's not something that is a system. It is just some created form. Nga olaba kankuwa ekyokulabirako ekyangu awo nveewo nti bwe tubeera ne earth y'ettaka. Kati ettaka lino lye tuliko, planet gye tuliko erina systems ez'enjawulo. Nga olaba nti buli ggwanga, buli gavumenti eyina abafuzi, eyina gavumenti eyina system z'ebyenjigiriza biki. That is the system. Nti newankubadde nga ofa ogenda kufa oli mulwadde naye nga tolina ssente basobola obutakujjanjaba ne bakuleka n'ofa. That is the system. But earth is neutral. Example ennyangu. Ebyuma ebikola akambe babisima mu nsi, mu planet, mu ttaka. Kati bwe bakisima babisimayo ne bafumbamu akambe. Akambe ako kali neutral, but it depends on the user. Kisinziira ku gwe akakozesa, ki ky'ogenda okukakozesa. Nti nze nsobola okukwata akambe n'enkususiza omucungwa n'engukuwa n'ogulya, nga ngususizza n'akambe n'engukuwa n'ogulya. Kati ate nsobola okukwata akambe ke kamu nange omuntu nze omu eyakususiriza omucungwa, ate nsobola okukwata akambe ke kamu ate nenkakufumitisa mu kifuba oba mu lubuto n'enkusala n'ofa. Kati that is the difference. Nti mmwe temuli ba nsi newankubadde nga muli mu nsi, meaning the system ffe newankubadde nga tuli ku nsi kuno, system gye tukozesa gye tukolamu ebintu gye tukozesa okukola ebintu is completely different. Amiina. Nti nze nja kubeera wano baleete social media. Bwe baleeta social media, what do you use it for? Ogikozesa ki? So that system yetwawula ffe actually ekyawula ab'ensi n'abaana ba Katonda is the system, engeri gye mukolamu ebintu. Mwe social media mugikozesa ki ate bali bagikozesa ki? That is the difference.
amiina. Kati mukama waba akyatuwadde omukisa ne tubeera nga tusobola okubeera n'enjiri, tubeera nga tusobola okubeera n'okusinza, ne tubeera nga tusobola okubeera n'okusaba, ne tubeera nga tusobola okubeera ne programs ez'ekkanisa wano ku social media nga kwetuli ffenna bangi tugabana ekigambo kya Katonda. It's better n'ovaluing chance eyo mukama gy'akuwadde, because before we didn't have that chance. Naye ate bwejja n'ogikozesa nga togikozesezza bulungi, n'ogiragajjalira n'otagikozesa bulungi, it means you may lose it. Amiina. Chance bwebezze gikozese bulungi. Beerako wuliriza enjiri bw'esomesebwa, ate funa notebook, beera ng'owandiika. Katonda buli muntu gwe yasisinkana naye ngamba nnyo abantu nga mbasomesa nti bayibuli eyo gy'olaba yawandiikirwa yatwala emyaka 1600 just penning it down, kugiwandiika buwandiisi, and it was authored by 40 people. Okiwulidde? Of course he was inspired by the Holy Spirit, naye abawandiisa abantu baali abantu 40. Naye abantu bano 40 bayibuli bagiwandiikira emyaka 1600 or even more. Naye tewaliwo muntu Katonda gwe yasisinkana n'amugamba wandiika bayibuli. Musa bamutwala ku lusozi ennaku ze 40 n'endala 48 ne bamugamba wandiika. Ku lubereberye waliwo Katonda yatonda eggulu n'ensi n'awandiika. Ku lubereberye Katonda yatonda eggulu n'ensi. Ensi yali njerere nga yeetabudde n'awandiika. N'ekizikiza nga kiri kungulu ku buziba n'awandiika. Katonda n'ayogera nti wabeewo ekitangaala n'awandiika. Mukama yeebazibwe. Kaakati Musa naye teyamanya nti byawandiika bye bigenda okugenda mu bayibuli, naye tulabirawo mu Christian canon nga babironzeeyo nti byebimu ku biteekeddwa okukola ki. Amiina. Balukka baatambulanga butambuzi na Yesu, bwe baagiranga bwe bati ne bawandiika. Yesu asomesa abasajja, ayogera ku byakuwaayo, ayogera ku byannankani, naye ne bawandiika. Mukama yeebazibwe. N'agenda mu yeekaalu n'asuulasula ebinankani ne bawandiika. Tewali Yesu tagambanga ku Lukka nti gwe Lukka jangu ne peeni ne notebook wandiika, kati tugenda mu yeekaalu wandiika. Teyamugamba. Naye abasajja, omuntu yenna omugezi, buli woba ogenda okusisinkana ne Mukama, kyamagezi nnyo okubeera ne notebook ne peeni yo n'owandiika. Newankubadde oli asha ogenda kutereeza butebe, newankubadde oli muyimbi mugenda mu choir practice, osobola okubeera okutamye oli mu kyaki osiimuula, Omwoyo Mutukuvu n'abaako ekigambo ky'ayogera naawe, nakkuba akaama, osooka n'oteeka wansi ekisiimula n'ofuna ka peeni n'owandiika ky'akugambye, kubanga oyinza okukyerabira. Mukama yeebazibwe. Naye abantu abamu tugenda tukendeeza ne ku rate Katonda gy'ayogererako naffe, okuva ku kwagala kuli okwasooka ku lubereberye nga Katonda ayogera naawe buli kaseera, agenda akendeeza. Lwaki? Because alaba byayogera naawe tobiteekako value. You don't place value on bino ebintu byayogera naawe. Ate buli lunaku omukaabirira, Mukama ayogerako nange, Mukama ne leero yo. Naye nga buli lunaku ayogera naawe, naye byayogera naawe agenda okujja enkya nga bye mwayogedde ejjo bye yakugambye tokyabijjukira. Mukama yeebazibwe. So tuyige okukola ki? Okuvaluinga ekigambo kya Katonda. Bw'ojja wano ku platform n'owulira ekigambo kya Katonda, ssaayo omwoyo, yiga. Ate bw'oba olina ky'otategedde, buuza ekibuuzo. Mukama yeebazibwe. Abasomesa baba bakyaliwo, buuza ekibuuzo. Bw'oba totegedde, buuza. Abamu ku ffe tugenda ne tuwulira nga tulinga abamanyi ennyo, ng'olinga amanyi ennyo, bayibuli ogisomye, oli mumanyi, bayibuli ogisomye, oli musabi, owulira nga kwegamba bano aboogera balinga nga abatayogera na mutima gwo, owulira nga waliwo abalala be bagamba, naye ate bagamba ggwe. Owooluganda yigwe okukkakkana, funa ekirabo eky'okukkakkana eky'obugonvu. Manya nti buli muntu Katonda gw'atadde wano mu maaso go amutaddewo olw'okukugasa. Tewali ali wano olw'okuba nti nno kwegamba, why do you have to feel superior? Nti gwe gwamanyi, gwe gwamanyi, n'olw'ensonga ebyabalala tobiwuliriza. Tugenda ne tujja n'oscrolling bw'oti n'otakula n'oyambusa n'olondamu obumu n'owulirizaako eddakiika emu ako n'okavaako n'ogenda n'owuliriza kalala, ogw'omuze. Why can't you, especially ekigambo kya Katonda nga kisomesebwa mu lunch hours. Leero mbadde mpulira lunch hour nga batunnyonnyola ku lunaku lwa Mukama waffe.
ejjo nabadde oba enjiri yabadde yajja emisingi oba musumba Marion ng'asomesa ku mukyalo w'ekikulukuto eyakola obumalirivu n'agenda n'akwata ku kyambalo kya mukama waffe n'asumululwa. Abantu tuli mu mbeera ozimazeemu ebbanga, okiwulidde, naye enjiri eri wano ezze kutuyamba. Katonda aleese abantu wano bajje babeeko enjiri gye bagabanamu naffe tuyambibwe. Naye gwe oyitaayitamu biyiteeyite bw'oti n'ogenda n'onoonyayo obumpi obw'essekendi z'asatu n'okawuliriza, n'ogenda n'onoonyayo abaawandiisa obuwandiisi obugambogambo n'oyitaayitawo bw'oti enjiri n'omaliriza nga togiwulidde, n'omaliriza nga ekigambo kyagana tolidde breakfast, tolidde lunch, tolidde supper. It means that day you have spent it starving. Olunaku olwo omwoyo gwo enjala eguli bubi, enjala eguli bubi. Kkiriza beera mugonvu owooluganda, kkiriza okuwulira ekigambo kya Katonda, sacrifice those minutes. Ekyokubiri, you must know that every day ng'etteeka oteekeddwa okuwaayo ekimu eky'ekkumi eky'obudde. Omukama yeebazibwe, kubanga ku buli kintu Omukama kyakuwa 10% is supposed to be given back to God. Kati ntandikidde ku budde nti Mukama bw'akuwa obudde essaawa 24 olunaku, it means essaawa 2 amiina n'ekitundu zibeera za Mukama. Amiina, essaawa 2 n'ekitundu zibeera zaani? Za Mukama. Kati okakasa nga essaawa 2 n'ekitundu olunaku oziwezezza, akiri bw'oba tonaziweza, spend those hours here. Genda ng'owuliriza buli njiri. Omanya ono yalikodinze batuwadde ya ddakiika 7. Prosi yakoze yaako 7 n'akolayo. Kati ono yatuwadde ya 7, ono n'atuwaayo ya eddakiika 10. Genda ng'ogattiriza omanye nti awo nkozeewo essaawa. Kati Mukama mmanjayo essaawa 1 n'ekitundu. Noonya ate ebirala, genda osome ku Bayibuli. Mukama yeebazibwe. Naye muno mu gundi tuyitamu lukwakwayo. Akagalo kabeera buli kaseera katambula kati lukwakwayo paka wansi eri gye bikoma n'ojjako. Mukama yeebazibwe. Tubeere bakkakkamu abooluganda, tukkirize bino bye biro byaffe Mukama agenda kutusisinkana, naye Katonda ajja eri muntu yeeteeseteese. Kati tweteekerateekera mu kigambo kya Katonda muno. Let us know how to deal with our system ng'abaana ba Katonda, ng'aba citizens mu bwakabaka bwa Katonda. Tuyige obwakabaka buno butambula butya, sisitimu yaffe wano ey'obwakabaka ekola etya, bweti bwekola. This is how we influence communities. This is how we influence our families. This is how we influence our friends. This is how we influence our churches and our everything, buli ekitwetoolodde kyonna. This is how we influence, kuyita mu kigambo kya Katonda. Amiina. Olunaku lwaleero nno eyo mpitiddeyo obuyitizi, ndowooza Omwoyo Omutukuvu ayina baabadde alengera nga balina emize egitategeerekeka wano nga tebavaliwenga kigambo. Get your notebook, write down ebisomesebwa and pray in them. Ebisomesebwa bisabiremu. Amiina. Kakati nno era nekyenjagala okwogerako, kyagala kwetololerako ekyo kyennyini, ndowooza Omwoyo Omutukuvu ayagadde empitireyo. Njagala okwogera ku value ey'ekigambo kya Katonda. Amiina. Tuyina olwaliro obweraliikirivu nti waliwo tuyina okutandika okumayindinga kiki kye tulya. Mukama yeebazibwe. Njagala okubasomera akanyiriri mu nsi ey'omwoyo. Kiki kye tulya, kikyolya kikulu nnyo. How do you feed spiritually? Kiki njagala okwogerako mu mufunze ddala nno. How do you feed spiritually? Isaaya kasooke tusoma 29:13 tugende ku 28. 29:13 kamufune wano mu bwangu. Isaaya aliwa wuuno. Isaaya mufunye. Isaaya 29 atavuddewo. Isaaya 29:13 egamba nti Mukama n'ayogera nti kubanga abantu bano bansemberera ne banzisaamu ekitiibwa kya ku kamwa kaabwe era kya ku mimwa gyabwe, naye omutima gwabwe baguntadde wala,
n'okuntya kwammwe kiragiro ky'abantu kyebayigirizibwa. Mukama yeebazibwe. Katonda agamba nti tumusemberedde, okiwulidde, naye tetumusemberedde lwakuba nti n'emitima gyaffe gimwagala. Era njagala okuwulira abantu bonna abasinga obungi abaagala Yesu, aboogera ku Yesu, ababuulira Yesu, abasinga obungi bajja mu Yesu muno lwakuba nti no basuubira ebintu, naye si lwakuba nti omutima gwabwe gwagala Yesu n'omutima gwabwe. Era kyova olaba nti n'ebya Yesu n'ebya Katonda biringa bye babakako obukasi okukola, balinga bwe bakako obukasi. Tewali omuntu ayagala n'omutima gwe agenda bugenzi willingly, nga talina na bibuuzo nti wengenda kufunamu ki, wengenda tabuuza bibuuzo ABCD muvaamu ki. No, akola bwe bamugamba saba asaba, bwe bamugamba kati kola kino ng'akola. Lwaki? Kubanga omutima gwe guli ku ekyo ekintu kyakola. Mukama yeebazibwe. Omwana bw'agenda ku ssomero, abaana abasomi aba primary n'aba secondary abasinga obungi basoma lwakuba nti nno okusoma kwateekebwawo. Amiina. Naye ate omwana bw'akula atandika okuzuula ky'ayagala, agenda okutuuka mu secondary ng'amanyi, agamba njagala soma koosi ya engineering. Kati ate awo assaayo nnyo omwoyo. Bano eno babeera bakubirira ne kibooko zibeerako, aba primary ne kibooko zibeerako, naye aba university tebabakuba. Lwaki? Tusuubira nti amanyi ky'ayagala, era omusanga yekka mu bitabo, tewali amutumye. Ate buno obwa primary kibooko zivaayo, muve mu ddoomu mugende musome ebitabo. Ne bugenda nga n'okwagala tebwagala, ne butuuka mu preps ne busumagira, ne bunyumya emboozi ne buleekaana, ne buddukadduka nga tamanyi nti kino kyakola kigenda kumugasa. Omuntu atamanyi nti kyaliko kimugasa tassaayo mwoyo. Mukama yeebazibwe. Naye omuntu amanyi nti kyaliko kimugasa yeekubiriza yekka n'agamba banaye obudde no butuuse, ssaawa yakusaba, obudde no butuuse, ssaawa yakusoma ku kigambo kya Katonda. Yoyo owa university. Era buli kyova olaba nti yeekaalu eri enkadde bwe baapanganga ebintu ne bitereera mu yeekaalu ba Musa n'abaana ba Isirayiri, Bayibuli egamba guno omuliro gw'oku kyoto nga gwekoleezaawo gwokka. Banaye ebintu bingi mpulira nga bijja naye bingi, sina ngeri gye nnyinza kubibannyonnyolamu byonna, naye omuliro gw'oku kyoto gwekoleezangawo gwokka, abooluganda. Kati ebintu okwagala Katonda, okusaba, okusoma ebyawandiikibwa, okugaba n'ekigambo kya Katonda, okugaba ebintu ebikola omukristaayo, menye ekindekeki, byekoleeza byokka munda mu ggwe. Buli w'owulira ng'okyali wakusindiikiriza, oli wakusindiikiriza, omanya waliwo ekitali kitereevu, kubanga biri ebintu bye baba bipanganga ne bibeera mu order. Emmeeza ne bagiteeka mu kifo kyayo, essanduuko y'endagaano ne bagiteeka mu kifo kyayo, ne bateeka ekikondo ky'ettabaaza. Buli nno kyenjogerako kirina lesoni nnamba, amakulu gaakyo, ne bateeka mu kifo kyayo. Ekyoto ky'obubaani n'ekya ssaddaaka ne babipanga mu kifo kyabyo, kateni ne bazisibayo bulungi. Bayibuli egamba guno omuliro gwa wano ku kyoto nga gwekoleezaawo gwokka. Kati waliwo omuliro, waliwo zero erina okwekoleeza munda mu ggwe ng'omaze okutereeza bulamu bwo ne Katonda. Mukama yeebazibwe. Nga toli wakusindiikiriza, toli wakutuma butumi nti owooluganda sabako, nti owooluganda wulira ku kigambo kya Katonda. Amiina. Naye nga there is that inner drive. Omwana ali ku university ng'agenza osoma koosi ye ya engineering, olw'okuba aba akimanyi bulungi nti eno koosi agyagala oba ya busawo, awulira nga yeegomba that title ey'obusawo, abeera ne inner drive. Tabeera ng'ono ate owa secondary gwe bakubiriza obukubiriza, soma ebitabo, eno wapaaluuka n'obulenzi, soma ebitabo, eno wakola ki. Oli abeera ne inner drive, eyalina ekimuvuga munda, kiva munda mu ye. Yesu kye kino Bayibuli kyetugamba nti bano abantu bansemberera naye ekitiibwa banzisaamu kyakumimwa. Mukama yeebazibwe. Naye emitima gyabwe tegindiiko. Era
okuntya abantya lwakuba nti bawulira abantu nga banjogerako nti mukama w'amaanyi wa buyinza, manyi katonda oyo yatonda eggulu n'ensi, yatonda naffe wano. Katonda olunaku lumu yasaanukula ettaka ne limira abantu. Kati ebyo byokka omuntu bw'abiwulira n'atandika okutya mukama, naye si lwakuba nti nno mu mutima gwe mwekiri, si lwakuba nti mu mutima gwe. Abooluganda, katonda mu mutima gwo gy'ali? Kyekibuuzo kyenjala okubuuza. Katonda mu mutima gwo gy'ali, oba just olw'okuba nti nno mikwano gwe yakugatta ku platform eno, naawe n'osalawo n'ogamba babaye ate nze gwe banaalabako ka lefuti nga nyize ka lefuti, naye ng'owulira wegamba mu mutima ka lefuti wakanyiga dda mu mutima ka lefuti wakanyiga dda, olukanya kuyomba bannange ebindira data, bannange osanga bayiye message ziri kuzikoma eri bindira data wange, muli mu mutima w'oyomba, naye wano wojja neweeyisaayisaako. Bannange Mukama yeebazibwe, mwebale kuweereza. Kiki ekiri mu mutima? Because ky'oli mu mutima gwo, ky'oli mu bulamu bwo obw'ekyama, mu mutima gwo eri munda, mu mutima gwo, ky'oli mu mutima gwo oba mu bulamu bwo obw'ekyama, ekyo ky'oli eri Katonda. Ffe abantu tuli bangu nnyo, oyinza okutuyiiya, tuli bangu bakuyiiya. Osobola okutuyiiya n'otuwa ne ku bujulizi awo oba obw'obulimba, osobola okutuyiiya n'oyogera bugambo buwoomerevu Mukama nga bw'ali omulungi, n'osabirako wamu naffe n'oyimbayimba yawo ne ku buyimba, naye obuyimba obwo buva mu mutima gwo. Obuyimba obwo really, is that what you mean? Ekigambo ky'oyogera wano eno, is that by'otayipinze byetusoma ng'obitayipinze, byebyo by'oli mu mutima gwo? Oba obitayipinga lwakuba nti toyagala, olina gw'oyagala okusanyusa akulabe nti naawe kw'oli aleme kunyiiga olina gw'oyagala okusanyusa, Mukama yeebazibwe, akulengere nti naawe kw'oli toyagala anyiige, toyagala kunyiga kalefuti. Banaakalaba batya kalefuti nga kali ku linnya lyo, ku nnamba yo? Mukama yeebazibwe. Because your secret life means obulamu bwo obw'ekyama, that is your real life mu maaso ga Mukama. Ekyo ky'oli. Amiina. Tugenda kweyongera okusoma 28:7 agamba bw'ati, Isaaya 28:7, naye era nabo bakyamye olw'omwenge, era ekitamiiza kibawabizza. Kabona ne nnabbi bakyamye olw'omwenge. Kale wulira, kabona owa Mukama ne nnabbi bakyamye olw'omwenge, era omwenge gubasaanyizzaawo, bawabye olw'ekitamiiza, bakyama mu kwolesebwa, beesitala mu kusala emisango. Kano imagine, kabona ne nnabbi wa Mukama, nnabbi ly'eriiso lya Mukama, lyerirabira eggwanga lyonna, lyerirabira ensi yonna, lyerirabira ekkanisa yonna, naye bakyamye olw'omwenge, bakyamye olw'ekitamiiza. Mukama yeebazibwe. Bayibuli bw'oyogera ku kitamiiza, oyinza okuba gwe n'omwenge togunywa mwana wattu, kati n'otandika okugamba luno olunyiri terukwatako. Bw'ayogera ekitamiiza, anything that makes you obsessed, ekitwala obwongo bwo n'owulira nga oba firimu oba buzannyo, waliwo soaps ezo ze tutera okulaba, oba kugamba ggwe nga wabeerawo akazannyo nga kwe kali ku TV, toyina kirala ky'osobola kukola, tosobola kusaba, n'emmere tosobola gifumba, toyina, wabula ggwe watamiira okyamye olw'ekitamiiza. Kabona wa Mukama okyamye olw'ekitamiiza, beesitala mu kusala emisango, bakyama mu kwolesebwa, kubanga emmeeza zonna zijjudde ebisesemye n'empitambi. Can you imagine? Emmeeza zonna, emmeeza ze tuliirako, kati biki bye bategese okulya bakabona bano? Owooluganda, bw'omala okutwalibwa ebintu ebirala byonna mu bulamu bwo mu lunaku lwo, ask yourself, kiki ekyokupaayo ng'olunaku lwo? Kiki ekimalawo olunaku lwo? TV era ng'eriko ki? Oba TV ya njiri, simanyi, n'eri okulaba nga
osiba ku TV olaba buzannyo, olaba firimu za ngirigiriti, olaba biyimbayimba byansi gwe bijjudde mu ssimu yo byebye. Jjukira ekijjula mu mutima akamwa kye koogera. Kati emmeeza gwe kabona wa Mukama gwali wano, gwe kabona wa Mukama gwe gwe njogera naawe ampuliriza, gwe kabona wa Mukama, gwe nnabbi wa Mukama. Ekintu abantu bonna Katonda batadde mu maaso go around you bafiidinga ku ggwe ky'oli, bafiidinga ku karakita yo, bafiidinga ku bigambo byo, bafiidinga ku mbeera zo, bafiidinga ku kyoyogera, bafiidinga ku bulamu bwo obw'omwoyo okusingira ddala. Kati ekyo kiweeriisa ggwe ky'oli kye kibeera ku mmeeza zo abantu ziri emmere gye balyako. Kati emmeeza yo Mukama agamba ejjudde ebisesemi n'empitambi. Kitegeeza abantu abakwetoolodde bino ebiri ku mmeeza yo bye bali mu kulya. Mukama yeebazibwe. Ku mmeeza yo owooluganda kuliko ki? Gino gy'emisingi, tuli mu kwogera ku misingi. Ku mmeeza yo abantu balyako ki? Mukama yeebazibwe. Amiina. Obulamu bwo biki ebibwetoolodde? Kubanga bassebo ne bannyabo tulina omuze gw'okwogera, n'ogenda n'osoma akanyiriri n'ojja n'okatusomera n'okabuuliramu enjiri ne bakuwa ekituuti. Abooluganda ne bakuyita mu overnight, jangu mu overnight tukwaniriza, ne weeyawulako mangu awo ddakiika 3 n'osabayo okawa akasaala ak'amangu n'osomayo akanyiriri n'okabasomera. Naye njagala osooka olowooze nga tonnaba kugenda kusomera abantu abo kanyiriri ako, obulamu bwo gy'obeera abakwetoolodde balaba ki? Ku mmeeza yo balyako ki? Era singa abantu bano b'ogenza okusomera akanyiriri bamala ne batandika okubeera naawe in your daily life, bagenda kufuuka ki? Banaagendera ku kiri kye wabasomedde ng'ogenza okubabuulira enjiri, oba bagenda kuyiga a different lifestyle? Kubanga bamala okukubuulira ku kituuti, is that what you are outside the pulpit? Mukama yeebazibwe. Bayibuli egambye nti bonna bakabona n'ennabbi bakyamye olw'omwenge. Omwenge gubasaanyizzaawo, bawabye olw'ekitamiiza. Ensi ereese ebintu bingi ebitamiiza. Abantu batamiira music. Oli n'omugamba w'oluganda music w'ensi, naye ye ng'akanya kuggyirayo kayimba kamu kannaako. Kati owulira akayimba ako kalimu amakulu. Mukama yeebazibwe. Bassebo ne bannyabo, ebintu ebisinga obungi ffenna tubimanyi birungi, naye ekituufu kiri nti omuntu atali kabona tasobola kukola mirimu gya ku kyoto. Kati ate ggwe abaweereza gy'oli, ani gw'okkiriza ayimirire ku kyoto ky'omutima gwo, ayimirire ku kituuti ky'omutima gwo aweereze gy'oli? Ani? Era nze sikkiriziganya na kigamba nti omuyimbi wa secular music yayimbye oluyimba lwa gospel. That one does not apply, because atali muweereza wa ku kyoto tasobola kukola bya ku kyoto. Okuyimba oluyimba nga lulimu ebigambo Yesu, lulimu ekigambo Mukama Katonda, si kye kirufuula olwa gospel. Gospel is enjiri. Enjiri ebuulirwa abo abayigirizwa Yesu be yatuma n'abagamba mugende, abayigirizwa mugende mufuule. Kale ate abatannaba kufuuka ate be batandise okukuweereza gy'oli. Mukama yeebazibwe. Sometimes we compromise. Tujjewo compromise abooluganda. Ekintu nga kibi kisigala kibi, kijja genda kikulya mpola. Sin feeds, ekibi kirya era kimala ne kigenda nga kikula. Ffenna twabirimu nga twekkiriranya, tulinayo obuyimba bwaffe bwe twagala ennyo era mu ssimu tekavaamu. Obeerawo oti lugira n'okawulirizaamu awo. Olunaku lumu Omwoyo Omutukuvu n'ankuba akaama, mba ntaddeko ku buyimba, bugenda buyimba kamu ku kamu obwa gospel, obw'enjiri bwennyini obw'abaana abalokole abaweereza Mukama. Ne muyingiramu awo akayimba akalala akatali kago. Nawulira nga nkutusseeko bwe kutu. Nali connected, ntandise olowooza ku bulungi bwa Mukama, nfumiitiriza ennyimba, ntandise n'ozisabiramu. Ne muyingiramu awo akamu akaalimu, nakwatirawo essimu ne nkasangulamu.
Lwaki? Kubanga kankutulako. Amiina. Kati tubimanyi birungi ne Pawulo yayogera n'agamba nti byonna birungi naye ate ebisaanira si byonna. Kati kirungi fine, firimu gy'olaba nnungi, obuzannyo bw'olaba bulungi, naye buuza ekibuuzo busaanira bukontributinga ki ku bino by'oteeka ku mmeeza y'abantu bye balya? Akayimba k'oyagala kakontributinga ki ku bino by'oteeka ku mmeeza y'abantu bye balya? Mukama agamba emmeeza yo ejjudde ebisesemi n'empitambi, meaning bino ebiri ku mmeeza yo abantu bye bagenda okulya. Olunyiriri olw'omwenda lugamba ani gw'aliyinza okumanya era ani gw'alitegeeza ebibuulirwa abo abaleseeyo okuyonka era abavudde ku mabeere? Mukama agenda kwogera n'abaana bato. Ebintu bye tubeeramu byennyini bya kito. Katonda agenda okutunuulira nga talaba nawaateeka kigambo kye, ayagala okubaako byakugamba ebyamakulu, naye agenda okulaba olina obuntuntu bw'olemedderemeddeko, okyali muto. Agenda okutunuulira nga alaba ebintu byeweekozaakoza olina empaka, bakugamba kino oteekawo ekikyo ky'olowooza nti kye kituufu, n'alaba n'agamba naye ono akyali muwere, anaakuyigiriza ggwe? Kubanga wulira Bayibuli egamba kubanga kiba kiragiro ku kiragiro, lunyiriri lwa 10, kiragiro ku kiragiro n'akidda namu, n'agamba lunyiriri ku lunyiriri, n'akiddamu lunyiriri ku lunyiriri. Mukama yeebazibwe. N'agamba wano katono na wano katono. N'agamba nedda, naye alyogera n'abantu bano n'emimwa emigenyi era n'olulimi olulala. Lwaki emimwa emigenyi? Lwaki Mukama akuleetera omumwa omugenyi? Kubanga gino emimwa ogimanyidde. Omanyidde omusumba Marion ye buli wajja byo byayogera. Omanyidde omusumba Jackie buli wajja byo byayogera. Oyo twamumanyiira buli ayogera ye anti nange njogera ku bano kuba bensinga okumanyaawo wano. Waliwo Oluganda Jofule, waliwo abamu ngenda mbayiga buyizi amannya ganva mu mutwe, Prosi. Mukama yeebazibwe. Kati wabamanyiira, Mukama kyava akugamba kakuleetereyo omumwa omugenyi. Mwe bassebo ne bannyawo, ebiseera ebisinga obungi Katonda agenda okukuleetera omugenyi oba mu kyaki yeewammwe. Ebiseera ebisinga obungi n'ayogera point n'owulira nga ekutte ku mutima gwo. It's because omusumba we yagyogerako n'ojeema n'ogaana okugikola. Amiina. Oba waliwo Oluganda yakyogerako n'ojeema. Ffe twogera points, n'oyogera point mu kyaki ewammwe oba mu baluganda banno ku kyaki oba somewhere oba mu choir practice n'ogyogerako point, naye buli muntu nebanga neetawulikise, buli muntu n'agibuusa amaaso. Ogenda okuwulira Oluganda oba abali ku TV n'alaba Joyce Meyer, TD Jakes oba Creflo Dollar n'ayogera point. Oluganda agenda okujja okugamba point Creflo Dollar gye yayogedde ku TV nga gye wayogerako mu kyaki some 3 weeks back, naye nga wewagyogera buli omu yakwiginowalinga kiringa ne kye bataawulira, naye olw'okuba ku luno akyogedde munene. Amiina. Kati ossaayo omwoyo ku ekyo Mukama kyagamba oba olinda omumwa omugenyi? Mukama yeebazibwe. Kale abooluganda obudde buwanvu ye ndowooza era mbapositingidde bingi naye eddakiika zeezo, teekako ya 3 era tugenze mu 34. Njagala Mukama abampeera omukisa. Revise the way you deal with your God. Katonda waffe tumwagale n'emitima gyaffe. Amiina. Tumwagale n'emitima gyaffe, tuwulire nga tumwagala mu mutima so si kumunoonyako bibye. Yesu abaana abasajja yabagamba nti abaayi mbalaba munnoonya si lwakubanga mwalaba obubonero naye kubanga mwalya ku migaati ne mukkuta. Lwaki gwe Yesu buli wakulengera amanya onoonye mugaati? Lwaki gwe Katonda buli wakulengera amanya onoonye mugaati? Nababuuzaako ekibuuzo, nina be nabuuza ekibuuzo ne mbagamba bameka ng'ogenda mu ddwaliro n'ogamba abasawo bannaayi mwebale kutujjanjaba, mbaguliddeyo ku keeke ezo mulyeko, mbaguliddeyo ku nnaanansi. Buli woogendayo oba ogenze na biwundu
buli wogendayo oba ogenze n'amaziga, buli wogendayo oba ogenze nabirwadde, ate bwovaayo nowona toddayo kubeebaza mwebale kunzijanjaba wabula ogenda bugenzi. Katonda twamufuula emergency god. Buli kaseera mujja mulina ebibago oba mujja mulina ebibago, buli ajja mu maaso ga Mukama ajja kusaba, abajja okwebaza be batono, mulinganga byemusaba byatakyakolerako ddala. Mukama yeebazibwe. Amiina. Haleluya abooluganda. Kale njakajala Mukama abampeera omukisa y'essaala y'okusaba ne relationship ne Katonda nja kugyogerako mu njiri endala Mukama w'anaabakkiriza. Mubeere bulungi, Mukama abanjagalire, mweraba. Nakwenkana tewali